Ebirunga ebyateekebwa mu mukwano byebuuzibwa. Gwe munnanga ogumegga buli kitonde muntu. Kabeera wa mayinja ng'abasinga be tutya? Omukwano gubamenya enteegateega. Olwaleero nga bwe nakutegeezezza. Emboozi gye nnina ya Honorable Brenda Nabaliisa ow'emitiana District. Abasinga nno mumanyidde mu bukulembeze ko n'emirimu gy'emirala egya Nabaliisa Foundation. Naye ate ku luno, Program Kifuusa Official ekuleetedde emboozi ye mu nsi y'omukwano. Mase Mugala, nneesimbye bwantoogo okukunyumiza. Ogugwa awuliriza gumu, kalira, ompa amatuuse etule. Nafuuka nnakamu w'aba Kifuusa Official mu love. Wattu, ne Honorable Brenda Nabaliisa, emboozi ye yagimpadde ngikunyumize. Mbu teyabiriika eby'omukwano. Okutuusa mu January wa 2015, we yasisinkanira omwami we Eric Kasule mu kifo kimu ekisanyukirwamu. Mu ngeri eyabaziba amaaso, bombi ne basiimagana. Mukwano gwa Honorable Brenda yali amututeko out ku olwo, laba we basisinkana Eric ne mukwano gwe mu kifo kyekimu. We batyo ne bakoona mu dance mu pair. Sirinawe mbinyonyola kusinga awo. Omujangujangu wategedde dda. Honorable Brenda agamba nti mukwano gwe yamutegeeza nti omuntu gwe yakonye naye amazina ekiro ekyayise asaba ennamba ye y'essimu. Teyakandaaliriza, yagimuweerawo bwe batyo ne batandika okuwuliziganya. Honorable Brenda yali ku mwaka gw'ogwokubiri ku ssettendekero, ate ye Eric yali akola. Bawuliziganya ebbanga. We batyo ne bategeeragana nnyo, Eric ng'afaayo nnyo eri Honorable Brenda mu bulungi ne mu bubi. Honorable akyogera mu essimu nti Eric yamuweerezanga n'ekyokuzza eri omumwa ng'ali ku ssomero. Abasajja abo bakyaliyo. Omwami Eric Kasule musajja mukozi nnyo, mwesimbu, ayagala nnyo era afaayo ku balala. Musajja mwetowaza atya Katonda, ate nga talimbangako. Bino nno n'ebirala, Honorable Brenda agamba nti bye byamuweesaayo omutima gwe gwonna awataali kulowooza ebiri. Ye Erica agamba nti bwe yalaba Honorable Brenda yamanyirawo nti atuuse gy'alaga, era iye yapaakinga. N'atandikirawo okuteekateeka okulaba abakulu. Yakimusuubizanga mu ngeri y'okusaagirira nti, "I will beat you a wedding." Ng'ategeeza kukuba Honorable Brenda empeta. Ekiseera bwe kyetooloola nga Honorable Brenda atiikiddwa mu misomo gye, waayita mbale n'atwalako Eric ewa ssengaawe. Eyo nno ensonga gye zaakakasibwa nti Eric ayagala kuzaalibwa mu butongole afuuke omwana. Ebbaluwa yawandiikibwa ng'eraga ennaku z'omwezi 19 January 2019, era we bwaki enteekateeka yakolebwa. 10,000 baakuŋŋaana omwali ŋŋanda n'emikwano, nga Honorable Brenda Nabaliisa abanjulira kabiite we Eric Kasule. Yadde ebirwa byerabirwa, naye tetuyinza kwerabira mukolo guno. Olaba bannamitiana mwatusabye tugulage ku Spark TV mu Program Kifuusa Official, febaani okugaana. Kwe kugusowolayo mu terekero lyaffe n'abataaliyo bagoote buliro. Honorable Brenda ne mwami Kasule, Program Kifuusa Official ekonye stamp mu mukwano gwammwe gwafuuka official. Official, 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 official
official. Omukwano wafe official.